video muri burundi zindi burundi yes samanya ga ngamatu kwa kitaka sana John the boy from India kuna soka mwe na mwe era basoka mwe na mwe namba la mwisa kati leo tuliwa ogera njera kubira kwa niba kwa bananga bali eno ya fina tuli ne biroto banji ba bitupako banji ba na bitupako banji ba na tiro bitupako ne chen na chenu kwa kwa chiba chiki chimu kwa kwa samu kama katonda kubanga ya singo kumanyira ya singa kutegera tulota na tusalira o kwa gara na tusalira o kakati katukezo tuse kwa chichi tucho ya gara mbado chirota kama na kuyamba na uchirukako uchifunye uchihandoli nzotia nalanga fawa imbi yes yaenda vikayo chichiti wacha simu bachara waka wawula ni mbami yadala fawa imbi kama kuyambia nchukuba nofuna hiti mafutulu nice yes abawagizi wakua senja abawagizi abu the only way you can pay back those funds ulabi kabulunji kubanga abaku enyumiri zamu mbusula bulunji mbulia bulunji entambulanga nunji mkuma umwagizali ya takula bako yanja aga dukula wa mweche chitiba chakulo uole zamu na yaba imbi ya basinga tukienda netweda vida chukulandi ya fito inoji ya ndoli ngotia na dola munda vikai umwagizali ya jina akula sinu mba denso vida akuwa mwama yanja zo kuwa giro mlundi ya mlanaga mkumi kukunu ama zi mwama zi mkati mwenye njogela ya msaaruni mwiki njena msaaruni ya mirundi ya sato olumu sisobola kujja msaaruni naye baba wange Sami de baba na ne Frank bajja ne bankolera ke waka wemba sisobodde mba sisobodde mpitirawo yes ne tukikola then enyambale njala nnyo t-shirt njala nnyo nebiswe t-shirt nga wonda wa mukino nebipale ebyokusulako obusumbiseera ebya bulijjo saagala kintu kigenda kunzibwola ate nekirala weather from tegere ye Uganda basa kwesi bakitu like kigenda okufukira ekizibukuya na tuyana ne ate n'okutuya na just in case kuziza omuyimbi n'obunya obulungi olina okuba nkozesa pafumu enungi nze nkozesa Tom Ford akafumu kaike n'ekuba kajiodra nina okeyisaako ogamba nga buli woba osazeewo okusitepinga mu kifo olina okubeera ddala nti abasuuzi baba basuubiramu ngakuba omuyimbi kubanga endabika yo egenda okuleetera ssente kyesisobola okubagamba namwe abaana abawala mino kwefaako mino kwefaako munyume mukitegeera munyume abayimbi mwenna mwenna mbagasisa wamu n'oba toli muyimbi omuntu yenna yenna ali eyo owefaako kibabu kati bwomala okuba hiti ogikubye sina hiti naye kale abantu bakutegedde tekiri ku hiti yokka nti omusajja akubye hiti katinedda ng'abantu bakutegedde emisiko batandise omugula bamwagala ebiseera ebisinga abayimbi tugenda ne tuggibwako ffeemu agenda ne twerabiza ebintu bingi ne twerabiza gye twava ne twerabiza abatwetolodde ne twerabiza ne mukama katonda kubanza kitu kyona lisaba mukama katonda ne mugamba onnyamba ne ntuukayo nja kubeera good boy bwemba mbadde sinywa mwenye nsula sijja kunywa sijja kukozesa njaga like naddala mubazadde baffe naddala african parents nga balowooza nti omwana wanabeera omuyimbi anaabaera omese nze naye njala kuprovinga abo abaali balowooza nti omuyimbi yenna yina yina okusiba enviri ezigwenu n'olumuzi balimu okulabirira zibasika nti agenda kunywa enjaga agenda kunywa omwenge ebyo nasawa niŋŋamba nedda sigenda kubikola ate era nzikiriza mu katonda kati oba otuuse ebyo byonna byonna omuyimbi wonna wonna ali eyo kyowanti osobola okulowooza ku okusembeza mukama katonda bikozi omusembeza akugaidinga ate oba nga tonnakola kintu kyonna omulowoozaako n'ogamba naye mukama katonda kino kinaamusanyusa naye ebiseera ebisinga amalala tumera amalala ate nga munanga abantu olumu beweeragirako bwe bajja okukubeererawo mu mbeera oluusi ng'embeera egaanye ng'embeera ekalubyemu ebyose bannamawulire bakwogeddeko bubi tolumba tovuma kakkana kakkana akaseera katuuka ggwe nonnyonnyola ekyo kyolooza nti kyekituufu naye ebiseera ebisinga kibakizibwa abantu okusolovinga ekizibu nga bonna bonna bali mu kuyombagana you can't solve anything because mwenna mwenna muba n'obusungu kyekyo kyovaako n'owulira nti gundi yakubye gundi gundi yakubye gundi nga ggwe omuyimbi be humble n'ekirala respecting abantu bosanze oba yenkana wa oba wabitibwa bitya oba be bana abantu ba wansi kyo kyoba omanya abantu bonna bonna be ba contribute nze gwe okubeerawo oli be bawuliza misiko be bamugula be bagenda ku YouTube ne bakulaba mu bifulu be bagenda ne bakulaba bw'obanga owulira toyagala kuva ku bantu kulaba wekwese mu mmotoka yo oba osazeewo ku stepping out oba mu mall oba ogenzeeko somewhere mu mall zinagamba mpa ku kifaananyi tomweragirako because takunonyeza mu njuyo n'agamba nti John nkonkonye ddala kifaananyi gwasazeewo n'okukira kwabwe so empisa kintu kikulu nnyo
be humble. Buluwa be humble. Kwanti wa soa kuja nyingine ugo ufinye chisa. Nesi nguo walaza ama wagari. Ebi sere bisinga wakamba. Kundi ulijio ya ita wati katika kilabi. Agenda chiba mwati. Mechilala. Kuleme kwela bila jetu wako. Fena fena kwa zari wanga. Tumwe chetu. Nga basade wa fitamanya chetu genda beda. Na basade wa fao. Batu sabira anga. Tubele abantu wabu mkasomu kwa. Mama hizo kwa ya itamanyi tete kubela mzanyi wa mpira ali successful, kwa mimbi ali successful, bambi nga vita na yechi ya kola anga nga kusabira mikso wa mkama katonga akufuro mungu, ayokiru wako, amwese chitiwa kukufu funye kasente, awole zanga yo mama kumata mama uta ina kuswaza, wasende wete wa ina kuswaza odanga ke waka ni wakula wako, ni wakua kumikisempo ni zikufu wako kuzimba nga ke waka, ngatona loza kuzimba bangalo loza anga bazadde baba kusubira abakuzala abakusulemeza mwenda abakusomesa tukawo na woli abakulisa abakujanja bangu olwadde kusubanga no baloza loza ke wakaje wapa nicha tuda bilanga banno botandise nabo background mubadde omukya tuda bilanga ke wapa o obanga tuda bidde ke wapa chikuyamba okutegera jogenda nayo bawera bidde ke wapa ne jogenda tumanyiyo sote kye baganda bakye.